omukyala oyagala okweyongera okuyiga obusiraamu bwo? Oyagala okusomesebwa abakugu mu ddiini era okufuna ebyokuyiga mu busiraamu bwo? Tosubwa program omukyala omusiraamu wano ku GTV ne Hajjat Shania Kigozi, Mother of Orphans, buli lwa Sande okuva ku ssaawa emu mpaka bbiri ez'ekiro ng'oyiga okuguka era ofuna ebyokulabirako ku ngeri omukyala omusiraamu gy'asaanidde okutambula mu lugendo lw'eddiini ssaako obulamu bw'ensi wano ku GTV ng'ekutuusibwako Jilbab House. Bulijjo tova ku GTV n'omukyala omusiraamu.